Ennaku kati ziweze satu kwa kitongo kya KCCA lukyayimiriza bbaasi zonna okutikka abantu okutuusa nga basasudde ssente zibabanjibwa eza paaka user fee badereeva zibagamba nti zabasukako obungi nga kiva ku ssente abasajja aba kanso baagala ssente mpitirivu mu buli bbaasi. Guno omusolo gwa bukadde 240 ogwateekebwa minisitule ya gavumenti ez'ebitundu ku bidduka byonna ebisaabaza abantu. Wabula baddereeva bagamba nti ssente zino nnyingi nnyo okusinziira ku nnyingiza yaabwe. Pakiramu tusasula. Kati bweba ssente ze batubuuza ffe tetuzimanyi. Kyetwagala okumanya. Batubuuza za parkingi, batubuuza za license gye tusasulira eya KCCA, ebyo byonna tebabitunyonnyola ze batwala za KCCA ziba zaaki. N'olwaleero tutuuse ku mpaka za bbaasi ez'enjawulo ng'ezimu tusanze enkalu nga n'abasaabaze bali awo bakonkomadde. Kyokka ssabbiiti eno amasomero gonna lwe gaggala olusoma olw'okubiri nga n'agamu gaatandisedde okuta abayizi wabula bakozesa entambula ya bbaasi amagezi g'abeesibye. Abakulira kampuni za bbaasi wamu ne maneja wa paaka ya Namayiba sibamativu eri ekitongole kya KCCA nga bagamba nti tebaasooka kubalabula songa ne ssente KCCA z'ebasaba mpitirivu obungi. Ekitongole ki KCCA kyajja ne kigalawo geeti zaffe nga kigamba tewali bbaasi ejja kufuluma nga tewadde musolo gwa paakingi za ffe. Naye ffe ndaba nannyini bbaasi abakola omulimu guno already tugamba nti emisolo mingi gye tuwaayo, so guno gwa paakingi za ffe tetulina busobozi bukusasula. Olunaku lwa Mmande KCCA deploying abantu baayo ne poliisi okulaba nti tebakkiriza bbaasi kufuluma nga tesasudde gye emisolo. Wabula omwogezi wa KCCA Simon Peter Kasiate awakanyiza bano biboogera ng'agamba nti bamaze emyaka ebiri nga babajjukiza okusasula omusolo guno wabula nga beefudde na mpulira zibi. Bus Owners Association bakimanyi kuva etteeka lino bwe lyagenda mu nkola tuvudde nga twogeraganako nabo neera kunaku lwa bbalaza waliwo ne meeting pamwe ne Secretary gyayise ng'eriko abakungu ba different government agencies nga kwekunne Kampala Capital City Authority nabo bakulira ebitongole oba association za bbaasi okuddamu ne tuboogera. Meeting zibaddewo babadde bakimanyi. Kasiate era alambuludde ku bikwata ku musolo guno ng'agamba nti tebabasaba ssente ez'emyaka egiyise wabula baagala za mwaka guno gwokka. Kirina kiraga nti bus gindi yali ekola omwaka ogwedde. Neda wewaawo twandiyagadde tutunula mu PSV license naye ekyo kigenda kutukalubiriza ate tutandike kwali naye ffe tubagambye aa eyo tuveeyo tutandise guno ate tugenda kubawa. Ono ategeezezza ngwe batandise ku nteeseganya okulaba ng'ensonga eno egonjoolebwa. Agencies ez'enjawulo nga kwekunne Kampala Capital City Authority okutuula n'abaana abantu okulaba nti ensonga zino tuzigonjoola tetweyongera mu maaso okutaataganyiza bizinesi. Asabye abasaabaze okugira nga bakozesa entambula endala gamba nga takisi basobole okutuuka gye balaga nga bwe bagonjoola ensonga eno. Abantu abato bano bakubidde omulanga tebakokumalira mu bbaasi paaka kubanga ababbaasi bo basazeemu okwekola ogwanagamba tebagenda kukola naye abagala okukola gye bali bangi n'amamotoka gasaabaza abantu weegali. Wandemi Peter yabadde okuladde Deuta TV amasukkulumu.